My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness. Strength you will find, my own son, my own son. Stay true, the world may break, but not you. Lutaya took what wasn't his to Walter, welcome back. Otuuse jangu naye tutuuse abaganda be banduze bamanyi bulungi nyozo baze kwanjira obufuluma tugende mu nju. Kulikayo? Vayo. Holda. Vayo. Tuuse Holda. Please come out. Holda. Please come on. Holda. Now. Holda. What's happening? Nkwate mufaayo. Holda. Nyogere mu nju bakolinze batuuse. Tutuuse tofaayo. Holda. Kwata sumu kwa kwata mbola siku mwenda ya kufaayo. Sasa nyine bali. Holda. Senso kulaba. Walda, wali sose n'otulako ne tukubuuzaako ne tukwaniriza bulungi. Senso pasanga. Sebo, nzabuuza. Ate muganda waffe omugyewo atuyiseeko tayogeeko. Okay, kisooka kya byonna ngenda sooka nennyonnyoleko. Amannya gange bampita Mugonya Sulaiman nga mpangalira mukono ng'oyingira Mbalala. Akatundu ke bayita Mbalala kimanyi omanyiiwo. Ng'emirimu gyange gye nkola ngikolera wabweru wa ggwanga gye mpangalira ebiseera ebisinga. Muganda wammwe unobole okusinga obukulu kumuzza wano waka era nga nsobodde okuba nga mmutuusa. Ebisigadde byonna oba ebisingawo mugenda kuba nga mubibuuza ye. Naye omuntu atayogera agenda tunnyonnyola ati. Just mmwemu akaseera akadde apiikinga agenda kubeera nga asobola okuddamu okuba nga abagamba buli kimu era nga abannyonnyola ye kennyini. Sisi kiki? At least yogerako naffe tumanye obuzibu obuliwo. Olda, oba ono mwami akuleese alina kyakkoze.
fera PCC mbuliraako buzibu ki? Kakati mukulu mugwanyi. Yesebo. Okusinziira ku njogerayo, Yesebo. olaga olina ky'omanyi ku mbeera ya sisita. Bw'oba olina ky'omanyi era osobola otunnyonnyola naffe ne tumanya. Ne bwe naalibadde nga nina kye mmanyi. Mu kusookera ddala nkugambe mbadde njagala y'abaabibeegambira nti kyekijja okuwa amakulu nga yabagambye. Kiki? N'olwekyo mbadde mbasaba okusinziira ku ebyo bye mbadde mbagambye, sisita wammwe atuuse bulungi, talina luwale lwonna, nammwe mumulabye, mbadde mbasaba mbe nga ŋŋenda munnaaye. Ŋŋende munnaaye. Mukulu, Wagisebo. tusanyusa okulaba. Kale tatasebo basanga. Kaakati mbadde mbuuza. Yesebo. Mpulidde nti oli mu kugenda. Yesebo. Naye ekisookera ddala tetukutegedde nti gwe oba gwani, totweyanjulidde, ate ekyokubiri n'omuntu gw'oleese tayogera, tulina ky'omubuuza n'addamu. Neŋŋamba kankomewo mbuulize ddala ggwe kibuzibu ki muganda waffe? Mu lubereberye badde nennyonnyoddeko naye obadde toliiwo, badde nnyonnyodde muganda wo sisita wo naye muganda wo ono nga mbirinnyodde amannya gange. Ngenda kukuddiramu bampita Mugwanya Sulaiman nga mpangalira Mukono, nesikolera muno, emirimu gyange ngikolera wabweru ebiseera byange byonna ebisinga. Sisita wammwe omulimu gwe ngwadde gwamukomyawo wano, ajja kubeera nga bagamba buli kimu. Okulaba omuntu nga tavaamu yadde ekigambo. Kituufu tavaamu kigambo, naye ajja kubeera nga abagamba mwe mujasiti budde ajja bagamba. Era mbadde nsaba nsibuke kuba ndi kubudde neyanziza neyanziige musiibe bulungi tunaddamu. Naye bannange nze nyina kyesitegeera, kubanga Walda mubuuzizza tava mu kigambo, n'omwami wuuno tumubuuzizza talina kyatunnyonnyodde. Atugambye kimu nti tulinde ono ajja tubuulira. Nze bana ebinnemi okutegeera. naye nze mu kulaba kwange ndaba Walda akabuliro ke yabula awo yali tali bulungi, n'amasimu okutuuka muweereza emesegi nga taziddamu, yayitamu byali bingi, n'atuuka wano ewaka n'atuyitako, yadde n'otubuuza tatunyega, kati embeera weekyo kyeka tali bulungi. Naye kirungi ekiriwo nti Walda atuuse waka nga mulamu bulungi. Ate n'ebigambo by'omwami ono amuleese tubitwale nga nsonga nkulu. Walda tumuweemu akadde, oba n'abaawo kyonna embeera gy'ayitamu ajja tubuulira. Kiyinzika okuba nga y'emu ku nsonga lwaki olunaku luli wamuweeza mesegi n'agiraba naye n'atakuddamu. Naye era awaka wabeera waka. Exactly. Awaka wabeera waka. Bwe yantuusa Kristi yandigambye nti oba n'abaku kyatugamba naye tava mu kigambo n'eki. Nze ngamba tumuweemu akadde ajja tubuulira. In the fields where the stars collide, the ties great could never hide. Give on desert
own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Utaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true, the world may break. Kale nnyo. Eradde. Uli bulungi oli otya? Siibyo otyeyo. Kuliko amakubo. Amakubo tugayiseemu. Owe, gwani? Nze bampita mulungi ssebo. Gwe mulungi. Gwe bali kuba na mpisa. Nze nakuzibwawo empya ewaffe. Olabise olina empisa, abaana ab'empisa. Betusinga okwagala kizibu nnyo okulaba ennaku zino abawala bakyafukamira n'abuuza omuntu. Kaakati Yes, tuyitire ku mukyala waffe. ogamba mama omukulu. Mama omukulu taliiwo. Yagenzeeko kuziika naye abadde tannadda. Yagenze kuziika. Yes, Mama, obwedda nkube amasimu nga tagakwata. Nfiiridde nno ku ssimu naye nga takwata. Neŋŋamba ye omukazi bakitakwatira kwe kwesitula n'enzija. ayinza okuba nga ebadde mu nsawo nga tagiwulira. Senkongo. Nga tulabye otambulira obwereere. Olugendo lwalabika lutusaze. Kati tukoze tutya? Olugendo ndaba nga olusabidde obwereere. Anyway, kaakati kitegeeza ngenda munoonyako ku ssimu ye. Naye ayinza okuba anaatera obwira. Oba mwandiriizeerinzeemu. Tetusobola kutuula kumulinda kuba tetumanyi kiseera kyagenda kumerawo kituufu. Ate n'omuntu yagenze okuziika muzibu wa kulinda. Ayinza okufuna mikwano gye ne banyumyamu kino kimusibayo. Kale tunamuwuliza kasimu. Ngenda muwuliza ku ssimu. Nja mukubirako baana bagikutte nja kumubuulira. Naye nga kituyisiza sibulungi okutabusa. Kitukoze bubi okutambulira obwereere. Era tekiba kirungi munnange okutambula n'otasangayo gwewagiridde. Baaba, olina olugendo ng'obudde bukyali. Mukama abakulembe. Kale. Tugende? Mbeere bulungi. Baba Musa. Bannange kulikayo. Nkomyewo. Omanyi? Emirimu gyagenda kugamba bwe natuuka ku kampani bwenti. Nasangayo emirimu mingi. Omanyi mbaddeyo mu mambuka g'eggwanga. Northern Uganda eyo. Mu mirimu egya kampani. Nga tukikwasaganya. Omanyi nali simanyi ti kampani yaffe eno gye nkolera. Air Master. Eyina branches endala ez'enjawulo. Neba waliwo ba shareholders ab'enjawulo kugamba bakola omukago gwa companies. Kati baddira ba general managers ab'enjawulo buli company ne babakwasaganya ne twambuka eyo mu Northern Uganda. Nkulaba. Ne batubaako bye tuteekera okutuyigiriza
ebintu ebyenjawulo okuteekerateekera kampani zaffe so kati tubadde ebbanga eryo lyonna nga tuli mu buweereza naye ng'ate tulinga abasoma tugitambuza bane kulikirayo ddala omanyi mukama mulungi egyo emirimu olaba nawadde osobola okuba ng'oli general manager naye bagamba wa ono mupya biki naye kulikayo kyoba omanye tebakuyisiza bubi olabika bulungi naffe weetuli wano mpola mpola bwe nabaddeeyo nenfuna ka message nti ate ne Walda yakomyewo neŋŋamba nga sinnakola kirala kyonna kangende ndabe ku mwana wa nnyabo omanyi jjukira essanyu lingi jjukira Layani bwemba sinabidde Walda ebbanga lye yali alina okumala ebweru ndaba nga eribadde terinnatuuka kiki yabagambye yakulwa kiyakomyewo mangu ago Walda oyinza okikkiriza nti okuva lwe yatuuse wano olunaku lw'eggulu twamusanyukidde ne tukuba emizira wano wonna tannavaamu kigambo n'eki linda paka kati nga lwakitavaamu kigambo ffe byatuweddeko olaba ntebene omwami yatudde wano eyamuleese oba yagambye omwami yagambye ye mugwanya weeyo omukono sima mukono eno mbalala we yatudde wano nayiseewo zu ne Walda tugenze mu kisenge Walda nayogedde naye nga tavaamu kigambo nengamba linda kati ye mama yafiirwa alina gye yagenza oziika taliiwo kati ngenda ne Walda bwe nti nkoma onsangano omwami atunyonyola yatugambye ekintu eki mwe mumuweemu obudde yajja kubanyonyera omwami teyatugambye ekigambo n'eki nenzira nembuuza mwanyinaze kiki muganda wange kola woti Layani genda oyite Walda kamuyite osanga gwona omugjamu ekigambo mwanya konze yannemye genda omuyite kale kyoba okola gwe mugambe musazi teyugira mukulu w'omusawo nalabika yanaakogeza jangu Walda jangu bambi tulirako abantu badde bambi wuyo Walda alabika gwona amugjamu ekigambo ffe yatulemye Walda kola bwoti jangu wano Walda kiki buzibu ki mbuuliraako mbuuliraako munnange kiki Walda ffe yatutabudde Walda kiki munnange nange Walda ngenda kusaba ekintu kimu bw'oba owulira ng'amaziga okukaaba kyekigenda okuggyako obulumi bw'olina ku mutima kaaba ne bwe guba mulanga guteme olidde osobola okukakkana kaaba kiki njagala kuwulira ku kigambo kyo njagala kuwulira ku kigambo kyo tokaaba oli bulungi tasobola kubeera bulungi ng'akaaba naawe gwakuyambye ne agadi kuwa nze jjo nga n'okuntunulako teyantunudde nako sijjukira nti yantunudde nako muleke Walda ngenda kusaba ekintu kimu oba owulira nti okukaaba kyekigenda okuggyawo obulumi bw'olina ku mutima kaaba ne bwe guba mulanga gutemya osobola okuvaako obulumi obukuli kaaba
ojja kukakkana. Okay? Walda. Kaaba njagala kuvaana wakulidde mu kigambo kyo. Lwaki mwana wa nnyabo? Nno okoze.